Webale nnyo Robert ne Dennis bannayuganda bannange COVID-19 gyali twongeremu okwekuuma kubanga obulwadde bwo gye buli abantu gye bali malwaliro ate n'okuttabutta. Kale ebyo nga tubitadde wabbali mu mbeera ey'okulongoosa omulimu gw'abamawulire, poliisi etegeezezza nti bannamawulire bonna balina okwewandiisa mu kakiiko aka Media Council olwo baleme okutaataaganyizibwa mu mbeera gye babeera bakoleramu obaolyawo n'abamu okubabuusabuusa nti si bamawulire. Mu mbeera emwera aba Crime Preventer baali bavudde ku mirimu gyabwe nga bayimiriziddwa wabula kino kirangiriddwa olwaliro nti ate emirimu bagizzeeko. Ekitongole kya poliisi mu ggwanga kisabye bannamawulire bonna mu ggwanga okwewandiisa ne Uganda Media Council kubanga atakikolesebwa kukkirizibwa okubaako kyasaka era n'akwatibwa nga talina kipapula kakumujjuutuka. Fred Enanga agamba nti bakizudde nga bangi basusse okukola ebitakwatagana n'obukugu bw'amawulire. Enkola eno egenda kutandika nga ennaku z'omwezi 21 Desemba era nga bannasekurite tumaze okuwa ekiragiro bakomanda baffe mu bitundu byonna okulaba nti enteekateeka eno bagiteeka mu nkola era okulaba nti olukusa olw'okusaka amawulire mu campaign ezigenda mu maaso. Bannamawulire ababa balina density zino okuva mu Media Council bajja okukkirizibwa bokka bokka okugenda mu maaso n'okusaka amawulire. Ku nsonga y'abategese ebivulu ku Ddungu Beach esangibwa e Munyonyo, Afande Enanga ategeezezza nga waliwo abaakwatiddwa omuli abasirikale baabwe abayimbi okuva e Nigeria newankubadde wakyaliwo abakyalira ku nsiko. Aba Ddungu Beach ekikolwa kino kya busiiwuufu bw'empisa era kye tutasobola kugumira mu kitongole ekya poliisi kyekyaviiriddeko okukwatibwa kw'abasirikale baffe wansi wa Salama Police naddala abo abaali bawa obukuumi abategesi wano ku Ddungu Beach mwe muli Lana AIP Fabiano Juma oyo abeera wa Kayinja kamu bano abaakafuluma juzi mpozi tulina ne ba police constable babiri omuli John Bosco Chaba ne Paul Odongo bano baakwatiddwa. Wabula yakolanga commissioner wa traffic mu ggwanga Afande Basil Mugisha alabudde abantu okwegendereza mu kaseera kano ak'ennaku enkulu. We shall mount checkpoints at specific locations along the highways and they will be manned 24 hours. A handling of offenders. All offenders committing serious offenses will be taken to court, and those who will fail to stop at checkpoints and will obstruct police officers will attract automatic detention.